sambie team game ya fesose yokwegeza mu ne Kampala Queens tusaba dogobo muzanyo guno era nebaza abasambi olw'omutima gwe bataddewo bwe tunagenda we si tujja kuteekawo muzanyo mulungi nga samba Cameroon gemu zaffe eziddako ekifaananyi kituufu kyenfunye mu friend y'olwaleero nti era ekitundu ekisooka kyonna tubadde mu control basically nti abasambi be tubadde twatandika nabo from day one awo balaba nti waliwo enjawulo naye ettiimu ey'okubiri tuseemuuko wansi lwakuba nti ate tubaddemu n'abaaka tujoininga like yesterday so enjawulo ndowoozo girabe eya training so babadde ebyaffe bye twagala nga tebannaba bikwata bulungi naye era ge makulu ga friend nti bampadde wawe ngendo tandikira kuba benatandika nabo kati ngenda kushepinga watono tufune kye twagala naye era ndi musanyufu nkiddamu nti olw'ensonga nti ndabye gye tulaga tulabayo kuba mu kabanga kati ni kanaku ssatu olwaleero ne tuzannya olabye nti baadoptinze mangu mu sisitimu yange ey'okubanga buli kiseera omulabe tulina omutwalira ki omupiira.